Newankubadde nga Pulezidenti Museveni yakkirizza akeedi 110 ezaatuukiriza ebiragiro bya tonsemberera ziggulwe, tutuuseeko mu kibuga Kampala ng'ezimu ku akeedi nzigale, ekitulekedde ebibuuzo ebingi oba nga ddala bannannyini akeedi zino ebiragiro bya Pulezidenti baabiwulidde oba baabijeemedde. Munda mu zaakeedi ezibadde zagguddwa, amaduuka agamu gabadde maggule nga bannyini g'emirimu bakakkalabya ate ng'amalala gabadde maggale era nga ge gabadde gasinga obungi. Abasuubuzi abakolera mu zaakeedi n'abaguzi ababadde bayingira badde basooka kukeberwa n'obuuma obupima ebbugumu wamu n'okunaaba mu ngalo ng'obumu ku bukwakkulizo obwateekeddwawo. Mulimu ab'emitwe eminene, omugamba naaba engalo n'agaana, naye ate waba talina era masiki aba takkirizibwa kuyingira akuba kati era kati abantu babadde tebakyabigenderako nnyo nnyo. Buli muntu yenna yenna omukomandinga si mukwasa maanyi wabula olw'embeera eriwo agumira olw'embeera n'asobola okuba nga anaaba. Abasuubuzi be twogeddeko nabo bagamba okuva lwe baggudde amaduuka gaabwe emmaali egaanye okutambula nga n'abamu beekokkola abasuubuzi abakolera ku nguudo nti be babatwalako bakasitoma baabwe. Tebalina bulungi ssente kati abantu bamanyidde street kati ate ebizimbe ebimu babiggudde ebirala tebannabiggula, weesanga nti abantu ate era bakyagula ku street bakwe bamanyidde essaawa eno kati fe abali mu bizimbe tuli mu mbeera si nnungi. Bizinesi ekyali mbi kuba teri bantu baguzi, teri ki, abantu bagulawo buguzi. Bizinesi yo si nnyangu kubanga capital asinga tubadde tumulidde mu lockdown. Ya kati bino bye tulinawo wano wetugenda okutandikira. Abasinga bagamba eky'omukulembeze okubaggula bakisanyukidde wabula ne bategeeza nti tekirina makulu bwe kiba nga balandiroodi ababali obubi tebagambiddwako ku ngeri gye beeyisaamu. Nawulidde bulungi naye olw'ensonga eri emu abannannyini bizimbe batubanja lenti, twagala ne lenti agyogereko mangu tusobole okuddamu okukola nga ffe abasuubuzi, ffe tuluwiringa okukola nga abasuubuzi. Twasasuddeko naye ng'era tetunnamalayo bulungi, ensonga lwaki tuzze mangu mangu babitadde eggulu essaawa eno tuli wano twagala tukakinga apu ne ketusigazzaayo ako nako tukasasule. Yagadde emyezi gyo bagitusonyiwe tutandikire ku gwe tugenda otandikirako okukola, tutandikewo ng'osasula nga mu gw'omunaana. Wano minisita w'ebyobusuubuzi n'amakolero Anna Amelia Kyambadde asabye abasuubuzi abatannaggulwa okubeera abagumiikiriza era nti waliwo n'enteeseganya ezigenda mu maaso ne balandiroodi. Tujja kwongera okulaba ngeri ki gye tukyetegereza kubanga mu butuufu tetwakiyingiddemu nnyo. Kinajjukirwa nti olw'omulanga gw'abasuubuzi gwe bazze beekubira eri balandiroodi baabwe abamu bazze basonyiyibwa ebbanga lye bamaze nga tebakola ate ng'abalala ne gye buli eno bakyefudde kyesirikidde. Kitanda Ronald, Nampima Elizabeth, Top TV, Agokya.